Don't lose it. Come, get it, go with it. Bano be bamu ku bavubuka abavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'amawanga agatwetoolodde okuli Congo ne Rwanda okwetaba mu lukuŋŋaana lwabwe olutegekebwa Ekereziya buli mwaka. Ku mulundi guno olukuŋŋaana luno luli ku kitebe ky'obusumba bw'e Hoima e Bujumbura era nga lwetabiddwamu abavubuka abasoma mu mutwalo mulamba. Ngirege ab'eminyeeto 50 alitumalirege essaawa 6 gw'ekiro okutandya eminyeeto obwire ovayo nibukya essaawa 9 hariho abahikireho essaaha 2 twatungaho abandi abandi baikaire nibaija hagati na hagati omwo genzere kuhika obwire bw'emisa ssaaha 5 twaire twakatunga ab'eminyeeto. Lutandise na kitambiro kya mmisa ng'ekulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, Paul Ssemwogerere. The peace of the Lord be with you always. Ssemwogerere asabye abavubuka bulijjo obuteekyawa olw'embeera gye bayitamu. The youth state is characterized by hope. You must be hopeful people. A hopeless person is as good as dead. Era abasabe n'okwewala okukemebwa. Do not be tempted or swayed by the many false prophets around you. They preach religion without sacrifice, prosperity without fair and hard work. Ye minisita w'abavubuka Balaam Barugahara nga yaguddewo olukuŋŋaana luno asabye abavubuka okwewala okukozesa ebiragalalagala. Balekerawo okunywa walagi, balekerawo okunywa emandule, balekerawo okunywa kwete, balekerawo n'okufuuwa amafuta, kubanga si motoka, si generator, si tractor. Ago amafuta gabeera ga bidduka na byuma, so bwe banywa amafuta bajja kutandika okududuma ng'emmotoka oba nga pikipiki zino eza bodaboda, kitegeeza oba ogudde ki eddalu. Era abasabye okweggya mu bwavu nga bettanira enteekateeka za gavumenti ez'enjawulo. Youth Livelihood, PDM, WEP, GROW, okulaba nti bava mu bwavu. Obwavu mulimu munene okukyusa obulamu bw'omuntu, si kyangu, naye tujja bukyusa mpola mpola. Balaam abakubirizza bulijjo okusitukiramu okulwanyisa enguzi esusse mu ggwanga. Buli wogenda abantu basaba kintu kidogo, ne mu PDM baagalayo mpa 300,000, bagiyita ekituga, mpayo ekituga kyasatu nkuwa akakadde. Kati awo obeera togenda kuva mu bwavu, so ne bagamba babeere basaale mu kulwanyisa obuli bw'enguzi. Abavubuka nabo batubuulidde bye basuubira mu lukuŋŋaana luno. Batugambirege tukore n'amaani tulime niyo turore emiringo z'okufuna sente. Kusoma kuno nkunihiramu itwe nk'abayuusi tujja kuyambwamu muno habwokuba twegesebwa mulingo gw'okwerinda, mulingo gw'ebyenkurakurana, so nkunihira kitujja kuruga hano tusigaire mu kimu. Omukulembeze w'eggwanga yasuubirwa okuggalawo olukuŋŋaana luno ng'omulamwa gw'omwaka guno gugamba nti abo abakkiririza mu Mukama waffe balidduka so tebalikoowa.